Gravity amalo agakumulama Ako abe sasonyi wanzanko abe sisobola kumunenya yentegera yo gomanyi lwaki oyo yakwa ako abe tonyiga ako abe bane kusaba togeti nga person kwegairidde nakulowooza nti mugeza to respect because tuli ku industry talk ekyo nimba okusula muloji nimba atofaayo kibi nange ensula muloji nange mberayo muloji nakatugenda muloji oluva wano bajjo tosula muloji nakatugenda muloji kitegeeza ki Gravity okusula muloji kitegeeza ki wanoomera ne munoonya engeri ensuula Abitex ate bakusuule waliki ne mugamba kamuwandiikira obwekitiibwa Katikkiro wuliriza gwe Gravity Abitex wabuyisa kwawulirize abantu batuyinza okulowoozaako be ba Jose Chameleone ba Bobi Wine naye gwe tolina kye waakoze mu music industry ku myaka gyange emito awo tuveewo Abitex ku myaka gyange emito bwe mbasobodde okubaako kyenkola nga nakusanga bwe Gravity omusajja ali myaka gya ntondo kyusa topic aye topic yaki nena ako abe mbadde mbasaba tubenga tukontrolize tempers Gravity naye Abitex legairidde sagala muntu yenna ava ku live kubanga tukyaliko lekera olwanyasayimbi Gravity talina kipya kyayogedde era ebyo ebigambo ebyogerebwa abantu abagwanga Gravity omutujju Abitex nange kankulagule wuliriza ogenda beera ogenda kuddamu kuzitowa kutunda milioni za sente 2 mu byafaayo bya Uganda naye nawe ate malembeeko naye nawe Abitex ogenda kuba muloji wuliriza emyaka gyo gyonna ne Mungu ne bwali kujulula mu bulamu bw'ensi eno Abitex ne Mukama lwali kujja mu bulamu bw'ensi eno ekyoto tujja kikuba muloji Truth order. Bruno ka truth order etukaddi. Natukiragera mu truth order. Empalana ya ako Abitex truth order usula mulojo basiroji. Kisulayo. Ate nga n'olumu nsulayo emanja gadde. Ati ako abe kale naye mubuuze truth order akuddemu naye. Gravity wagwa bate wagwa. Sigwanga ko ate sirigwa. Wagwa doli wansi ozitowa emitwalo 3 kwaga epasi sente gwazira mulira abantu epasi Abitex naye niri pazo Abitex naye pazo mu kibuga waje akwabe niri pazo awule no live wako bali mutwalo niri pazo omanyi lwaki mu kusooka wali wagwa Mukama nakoye chance ndala baza yambuse nkubulira zekazamugambye rojo onyize mwetegese nga mulowooza musobola ekintu kyokuba kijeewo mwenna muli b'amaanyi ako abe mwenna muli b'amaanyi abali wano tewali yagwa ako abe mwenna abali wano tewali yagwa laba abantu sawa ziri 7 muli abantu 1,000 muli b'amaanyi mwenna so tewali yagwa saga mwejo yagwa ako abe manyo kuleta wana abantu sebo nga Bruno Kembozi ekweta kwa zenenze kubanga ebibuze kwete omweraba andi mbuuza mumbuuze bajalo za tuwangu desija bazo kuamuza bogenda kulafita jakoloza tuwangu dabe tokeza nondeka mu lutalo bomu anko abe ina jolaga tulusi anko abe kankubu bazo sirika tulusi bazo ya buza tulusi ya bajo bana soko sirike abe tokeza nondeka mu lutalo kwanza sija kuva kozete bampangula goza kulafita jakoloza program evudde ku mulamwa abayimbi batuwangu tugenda kola bwe Bruno abayimbi batuwangu wademo kogera kyayagala abayimbi batuwambye anti ze pazo yagambye oya pazo yagambye kujembe nanyize nangamba sina manyi ga kisajja nanyize
Andi modulator. Nangamye nina akantu bwe kati ngaka kasuku. Munteka yo. Ebibuzo bina bingi ne. Kati Bruno kasoko sirike. Kakati mbadde njagala nti wali busungu. Wama Epasi. Soko sirike gravity soko sirike. Epasi jala someze ku bintu bya. Soko bya Epasi component Epasi intellectual. Intellectual jala someze. Engeri basi music. Tojja bitegeera. Ndi musiru. Tojja bitegeera kati mbadde nkugamba watu wali ntondo. Bwe tuba tuli wano, buli mwasomere munne ekintu kimugwe ku mutima kwa gravity ne babbe ba mukwano. Paso Achaida endala. Bina kumanjo bakubuze nga tatuna genda kutulusi. Ako bajjani afalo olukusa. Olutero ekiwandiiko buli muyimbi sente zayimbira. Ngo wamanyi otya omuyimbi sente zayimbira n'okeera n'ofulumya lisiti. So kimanyi kankwe kasito natwaleko liro paze emubende ngesho ensaze. Nayambala ebigoye ne yeefulala gadde naye nga tamanyi kuyimba. Namugamba yimba oluyimba bayita ndigida. Yayimba njia abatokate batukuba embi. Ne bw'olaba nanyigira liro pazo. Liro pazo twagende mubende tufera nti giragadi. Mbere tebiri mu kwenyigira. Namugamba yimba ndigida. Nonyambaze ebigoye mu lubuto. Naye paza pazo ebigoye n'abagala gadi. Bw'olaba pazo yanyigira. Bamanyi nti bali batokate mubende. Tugenda kubeera ku kibuuzo kimu mpaka. Kale Bruno buuza kati shote wali kugenda abe tolina gy'olaga. Abe togera katugenda mu Truth or Dare. Pazo kwabuza Truth or Dare buuza. Abitex nsonyiwa. Pazo ya ngenda kubuza ako Abitex. Buuza ky'oyagala. Ako ale mubende kakwera gatondo. Ze sigenda kola ntondo ze sinyiganga abe. Truth or Dare. Yogera kala kituufu wali muganzi wa Zani Brown mu nsonga z'omukwano. Tulusi genda ku kirala. Yali mukyala we. Ina yato kikubire Tulusi langa mwenna mu nsonga z'omukisenge. Yali mukyala we. Oli musiru Tulusi. I dare you. I dare you. Kale mulesi. Kale kwa Abitex. Pazo be free. Ze sina kyentya. Mbuzanga Abitex Truth or Dare. Gamba Dare, Truth or Dare. Dare kitegeeza ki? Kuwomerwako ka Zani Brown. Dare kitegeeza ki? Kitegeeza ki bro? Bakomaninga okukola ky'oyagala. Ayinza okugamba olonda Dare ayinza okugamba Abitex. Yagala okubire omuntu kale ngoba oba temukyayogera muludde nga temwogera oba okole kyonna kyagamba okukola. Ayinza okugamba njagala ogenda opposite ne gravity yasinga okuba. Kale ngenda kumuuzaani. Wama Truth or Dare yanka Abitex. Dare. Gage nkofiira. Agwabe. Epasa ni gwobuuza. Akuwezembe. Ako abe muto sabono kyamododde. Epasi Truth or Dare. We are there live. Send it damu kuba muri basiri. Epasi Truth or Dare. Wabula pazo tuleke tukole. Epasi Truth or Dare. Nangeri paso. Program kelede. Atendawa. Bwana kutuka renga yako. Epasi Truth or Dare. Abatalina gy'olaga. Truth. Epasi. What is your favorite Lil Pazo song? Tewali luyimba lwenjagala. Gwe Epasi nja kuwa mulya bwerere ly'amazi. Londo luyimba. Kamwe mpaka ly'ennyingidde. Oyagala kumpisa maaso. Londo oluyimba by force. Waliwo ekigendo ebigambo ebyo ensonyiwa ono tayinza butalonda luyimba. Lil Pazo. Ne bw'okanvula eddoboozi tewali luyimba. Ojja kululonda by force by kweyendera. Londa kugenda ogule emmotoka enkudi amasanyu ga bulangiti. Oba sad story oba muntu olina luyimba kiddala. Luyimba. Enkudi yiyo gwe wagiyimba. Enyimba Ezo tokkirizibwa kutiisatiisa muntu mu Truth or Dare. Akugambye amazima talina luyimba lwo lwayagala. Nange siina lwe lwenjagala kiwedde. Kale
Fenna tufirwe. Pazo truth or dare. Dare. I dare you to sing any Epas song. Sirina luyimba lwe mmanyira lusobola. Pereza sente. Ayimbanga memory card. Ayimbanga Gloria book. Mala ivuti. Omani alesera iveno. Kutegera. Amutango bajo truth or dare. Truth or dare. Trusi. Adaya. Dare kale. Tuwe mukwate bulungi kubanga yakyakupangisa. Tuwe mu 360. Ate 360 ndimo motoka apakize ku kkubo. 360 Nyimi kali motoka bayimirambo ebati. Ate mu motoka. Bejuko. Kali Bejuko tuliguliremu. Bagati mu motoka bayimirambo ebati. Unoke, wamesa kwa iveno kutyobola. Anko nawe buuza kiwabuyu kija kuja kivume ebintu ebyo. Abe kati kwabuuza kale. Anko abe gwabuuza. Abe buuza. Ati mbuuzani. Gwoyagala kufika. Truth or dare? Gamba odea. Gamba truth or dare. Sibe chiri. Otowangala temuli kuwangaza mu bino. Truth or dare? Ati gwobuuza gwalonda omuntu ogamba gwe puzzle truth or dare oba Epas. Bakukuba obucupa mu lukiiko lwa mu kuzika kwa Segirinya. Babunkuba. Kiamani Nyanzi. Ate kali akankulimbe kadeza. Kiamani Nyanzi yankuba obucupa. Lwaki ogenda gye batakuyise? Nali ngenze kuzika Segirinya Nyanzi nga ayagala kifo ky'ekawempe n'enkimulemesa n'enkiwa Nalukoola. Ogendayo kuba tebakuyise. Owayi kati saadisize Segirinya nga Nalukoola Nyanzi yali ayagala kuyisibwa mu kifo ekyo n'enkimulemesa. Owayi mubuuza kye mwagala. Ozo gwabuuza Epas. Epas truth or dare? Truth. Olonda Museveni oba Bobi Wine? Olonda Museveni oba Bobi Wine? Nonda Bobi Wine. Museveni ne mulanteeka ku gun point simulonda. Labisanyo. Maso truth or dare? Bwe mutye bwe mukola ku TikTok ne mulonda ku kabokusi. Maso truth or dare? Bruce. Omanyi okulimba? Oba tomanyi? Oba tomanyi? Simanyi. Oli oti. Gulavye truth or dare? Ngabire kisambuze. Truth or tibachita batya? Truth or dare? Simanyi ndikuula. Truth. Okutwala sementi ewa Bobi Wine kyakusuula oba tekyakusuula? Ekyansuula. Never. Gravity okalulinga kagomba kankejje. Anko abwe gravity omuwulira. But your truth or dare? Kyoyagala. Truth. Truth. Sometime back nalaba full figure agamba yali mukyalawo. Is it true or is just content? Mazemu amanyi. Ndi muli wa bisiyaga. Nena. Oyo nonyera ivu yonna. Fulufika agenda kukeererako genda muwulira. Nedda azali Fulufika muganda wange mulenzi naye akimanyi. Is my elder brother. Simukwana ngana kwa kufuna feelings. She's am for diet. Bana togedde betogedde Abitex Bruce what there? Anko Abitex Truth. Dala kituufu wasaba Serena Bata ekibatu. Puzzle. Nedda. Aidea wakolo Serena Bata. Abaana bangu kufa. Saakikola. Aidea utukolo Serena Bata. Esimu yete baako ekiro. Nina simu ye. Njifune. Yalina okufuna eyange. Anko Abitex so walana.
Anna. Ojirina jimpe mukubiri. Ufanga to walanidwa Abitex. Lili puzzle. Truth or dare? Dare. Abitex yakumaking oba teyakumaking? Ya making Gravity truth or dare? Dare. Wayagala ko Flavia namulindwa ku bitala bya bakuli emengo. Kibyo. Uza truth oba dare? Truth. Je ngambya sibitegera. Ado ngambye dare. Nedda sira. Ngambya truth. Mwagalangako. Tomwagalangako. Tetusiba nku mukwano naye. Mukwano gwange naye sibiri bye mulowooza. Mukazi kyo mukadde gwali yagaddeko. Abera tuluzi ngazo ze wenda njogera mazima abera tagala nku mukazi mukadde. Obakasa gravity. atonda wange. Kansirike. Lilo paso tuluzi odeya. Deya. Ochitinga ku mukazi woli gwe manyi gwe twakwana e contract oyo mulokole pastor. Mama Faridi. Omuchitinga ko tuluzi. Nedda. Bana kutola ku sauna wakola che Abacho tokera ko na makaga musajja live. Wakola chi bwe twagenda mu sauna uzebula. Wapo muwala na akola massage kyokka mu sauna n'enva. Kindako wakola chi obukebeza wali otwala bwaki. Tewe nali ngenda kukebera mukazi wange. Ate mu masaji. Manyi okwekebeza. Wali ogenda kukebera mu masaji. Ora ebintu bino bisibitufu. Bulondo ka bintu bya tulusi sibitufu. Kada nkubuuza. Bulondo ka bintu sibitufu. Abitex. Alimba. Abitex. Wani? Truth or dare? Truth. Ebivulu byotegeka. Sente zibazizo obaza genocide musale. Genocide musale na zampa nenziriya. Nga nawe bazikuwa noyimba mu bivulu bya nalenda. Ambuziza simubuuzi. Azimpa era ne byengenda okutegeka ebiddako agenda kuzimpa nziriye. Abitex. Waji tata wange. Esente zategeka enkuuka wazijja wasali musale. Ezimu. Ekitegeeza enkuuka sali musale yagitegeka. Genda mu maaso olw'omushana. Yali main sponsor sebo yatuwa $5,000. N'abasibye bazitwalako. Bajjo. Tulusi. Bajjo truth or dare? Tulusi. Abitex. Ne fina masanyalaze. Ne ragadi. Sibe bawandika ebbaluwa gye batwalira omukulu Katikkiro. Abitex teyalimu. Nefina zagenda kuoleza Abitex simuoleza Abitex simutya. Just njala truth or dare. Bobo oli mukkiriza bino byakwogera mazima. Mukkiriza Abitex ye president wa federation. Ye ali mu lukwe n'awandiika ebbaluwa n'atera. Abitex ye president wa federation gye ndimu. Nze chairman wa cooperative ate ni PRO wa federation. Buli ekifuluma banchi kolaki. Ayinza okubafiira ne Ragadi Abitex. Kubanga fiina yakulira uma. Ragadi akulira NSSF. Fetukulira federation ya promoter. Kati Abitex sayina kiwandiko kyakola nga tawandikiranga Katikkiro. Ate bafiina bayinza okuba nabo tebawandikiranga Katikkiro kuba Katikkiro akumanyi. Katikkiro mugezi gravity. Ekyo ekyokuwandikira Katikkiro teri yamwandikira bbaluwa kyava ku mutima gwa Katikkiro teweekwasa omuntu yenna. Ndi mu Toulouse. Si Abitex. Abitex akirimu. Abitex yakola ebintu byayagala ali open abigambye. Ebintu bingi. Si Abitex yabirimu. Yabirimu Abitex. Yabirimu. Nze simuwolereza ate wena nze mugamba amazima wano. Yabirimu Abitex. Kale. Ekibuuzo ekirawo nga tekinawa kujeja truth musikirize mube dakika emu ntumireko ku basponsa bano.